amawulire agava mu ofiisi ya Shariya ku mbuga enkulu ey'obusiraamu kasozi Kibuli kikakasiddwa nti okusala Idi el-Fitiri kwa lunaku olwokuna era olunaku lw'enkya abayisiraamu basabiddwa okusiiba okujjuza ennaku 30 ez'omwezi omutukuvu ogwa Ramadan. Wabula tukubiriza buli muntu yenna gy'ali tunulayo wetegereze bw'oba okufunye otutegereze mu ofiisi zaffe ez'enjawulo tujja kubeera nga tulangirira okutegeeza eri abasiraamu bonna nti okusiiwuluka kutuuse. Ne bw'obanga togulabye kijja kuba kitegeeza butereevu nti okusiiwuluka kujja kubeera kwa lunaku lwankya oluddako insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Sheikh Muhamood Kibaate bw'abadde akakasa amawulire gano asabye abayisiraamu okugondera amateeka gonna agateekebwawo okulwanyisa COVID-19. Mbeebaza neeyisa gye mweyisizaamu naye ekisinga okuba ekinene nnyo tuli banakuwavumu oba bennyamivumu obutemu obungi obukudde ejjembe mu ggwanga lyaffe lya Uganda n'okusingira ddala ng'ate abantu abafa kirabikanga abalowoozibwa okuba nti be banaakuuma eddembe ate beba litaataaganya abamu mu bo so si bonna. Tubasaba batereeze embeera eyo tusobole okutambula obulungi kubanga endagaano egamba kukuuma bantu na bintu byabwe. Sheikh Kibaate oluvanyuma ayolekedde maka ga mmeeya omulondo wa Lubaga mbeera z'ezza Kimawula emutundwe okwetaba mu dduwa ey'okusabira eggwanga n'okusibulukuka okwawamu. Mu kwogera kwe Sheikh Kibaate asabye abakulembeze abalondo okubeera abeesimbu eri abantu ababalonda kubanga babalinamu essuubi ddene. Abamu mwerekereze ng'obudde bukyali muleke okukaluubiriza munnammwe mu kaseera kakkola era ekyo kwe munaaba mukikozi mujja kuba muzimbye obumu bwammwe nebbanga lye munaamala nga muganye okikola muteekateeka kutandika kwetematemamu. Ate ye mmeeya omulonde embeera z'ezza Kimawula ategeezezza nti beeyambisizza edduwa okusabira bannaabwe bonna abakyawagamidde mu mikono gy'abeebyokwerinda wamu n'okusabira eggwanga. Agamu gye tumanyi ng'ekitalya n'ewalala n'ekigo n'oluzira ne tuweza n'abo betamanyi abali makumi agetamanyiko yadde bannaffe bonna abo abasibe nga tumanyi gye basibiddwa abali mu kutulugunyizibwa era nga tusaba Allah atutaasa abantu baffe bateebwe bunnambiro mu ngeri y'emu abavubuka ba Buganda nga bakulembeddwamu ssentebe w'abavubuka mu Bwakabaka Baker Ssejjengo ssaako Oweekitiibwa Hassan Kiyimba beetabye mu dduwa ey'awamu okusabira Obwakabaka bwa Buganda n'eggwanga okutwaliza awamu. Tulina okusabira emitendera gy'entemyeko waggulu ate n'okusiibulula bavubuka bannaffe ab'enjawulo naddala bali matendekero kubanga balaba tebali kumpi na bakadde baabwe naffe nsalawo tujje tubasiibulule. Nga twesabira ngaffe abavubuka b'Obwakabaka abaweereza Kabaka n'okwongera okukubiriza bannaddiini nti okuweereza Obwakabaka mpagi nnyo ate ekikulu kitambula n'eddiini era eddiini y'obusiraamu yamala emyaka 40 ng'eri mu Buganda wokka ngera amanyi buli musiraamu alina kuba Muganda so n'olw'ensonga eyo Obwakabaka n'obusiraamu tebisobola kutengana.